Environmental levy gwe musoro ogujibwa ku byamaguzi ebivaayo ebweru w'eggwanga nga bikadde oba nga bikozeeko. Emmanuel Musoke, omukungu mu kitongole ekisolooza omusolo ekya URA, akunnyonnyola ku musolo guno n'ebintu ebigujibwako. Abantu be bayinza okutegeera nga emivumba, tuyina emmotoka, tuyina engatto, kwegamba tuyinayo n'ebyamasannyalaze. Musoke alambuludde engeri gye bagerekamu omusolo guno okusinziira ku classification ebyamaguzi magugwa. Bwe mba nzijukira 2013 baatugamba okutandika okuwooza environmental levy ku bintu ebigwa mu chapter 82 heading 8512. 8512 nge yeekuusa ku mataala g'emmotoka, yeekuusa ku wipers, kwegamba ebintu ntu parts ezimu ez'emmotoka, kuba emmotoka yo tugiclassifyinga wantu wangi. Agamba nti ebyamaguzi bino biba bya bulabe eri obutonde bw'ensi, nga ensonga lwaki biteekebwako musolo guno nga mungi ddala. For example, bogula olugoye olukadde, rate at which you do disposing of egenda kubeera faster. So lujja kaddiwa, olina akaddiwa ojja kulejjako otya, ojja dusuulaawo. Oba emmotoka w'onogireeta nga nkadde, omukka ogugivaamu weyanteya erina engeri gy'ekozesaamu environment. Bw'onooleeta paasi enkadde, bw'onooleeta ebiseera emabegako twali tuleeta fridge, twali tuleeta TV, kwegamba olaba rate gye tubikozesaako we bikaddiwa, how do you dispose them off? Kati process eyo yonna erina engeri gy'ekozesaamu environment yaffe, ky'ovula nga tugamba environmental levy. So kati tuteekawo omusolo ogwo kutangira okwonoona obutonde bwaffe. Musoke era ayongerako nti okugaana ebintu ebikadde kiba kiyamba makampuni ga kuno okusobola okukola ebintu ebipya n'okuwa abavubuka ba kuno emirimu. Mukiraba bulungi nga Kenya esobodde okutuuka ku ntegeeragana n'amakampani ga mmotoka mangi nnyo okugenda batandika okwasembulingira emmotoka e Kenya. Lwaki? Kubanga Kenya tebavuga mmotoka nkadde ngaffe Uganda. Ono annyonnyodde ku muwendo ogujibwa ku byamaguzi ebigwa mu kkowe lino. Oleese radio yo, oleese pakoleta yo, oleese pasi yo, tujja gamba kati elektriko zonna zonna zijja kusasula 500,000 buli piece. Engoye tujja emivumba, kangambe emivumba zijja kusasula 15%. Kakati emmotoka enkulu okuva mu myaka kangambe 10 okudda aggulu, ezo zijja kusasula 50%. Waliwo ebyamaguzi ebitakkirizibwako ddala mu ggwanga era bino nabyo bikubuulidde. TV ezikozeeko tetuzikkiriza, fridge ezikozeeko tetuzikkiriza, kompyuta ezikozeeko tetuzikkiriza. Kyokka olwono ebikkirizibwa kuno yadde nga bikadde, nga n'omusolo guno tebiguwa. Gwe buli ky'osobodde nga machinery, it's okay, ojja muleeta tujja mukkiriza. Ebintu byonna ebya agriculture oba bikozeeko nga gwe kisobola okukolera tujja kikkiriza. Singa omusuubuzi alemererwa okusasulira ebyamaguzi ebyo musolo, aba URA balina obuyinza obubitunda okusobola okugyayo omusolo gwe biba bisuubirwamu. Gw'oleeta n'olemererwa okusasula, tujja kunoonya abasobola obbigula, tujjeko ezaffe omutemwa gwaffe nga URA, wabeerawo balansi nga tumukuwa. Watabeerawo balansi nga okuzeroosi. Kyokka singa oleeta ebitakkirizibwako ddala, olwoba kusasuza ensimbi eziba zigenda okubyonoona. Kubanga kiri costly okubyonoona. So tugenda kujja tugambe, bwana gundi waleese kompyuta zetwagaana oba TV, n'olwekyo leeta ssente ezigenda okubyonoona. Musoke wabula okukyasuubira ekirina okukolebwa okusobola okutangira obulabe obuva ku bintu ebikadde ebiva ebweru w'eggwanga. Ekintu kyonna kasita obangula abantu, omuntu n'ategeera lwaki okola ky'okola. Ebiseera ebisinga tujja kwesanga nga batandika obbikendeeza. Ndi Julius Kafuluma, Kulabukedde TV, Agafuna. Nezikwokye zenyu.